amanya nebo zikiri babiye chikira district eliye muyikwe mu parliament ye kwanga yakalo kubaka amanti ndi musanyu funyo okujala lokka sitaki twa sikulite mu buzibu nayo bo mukwano kwanga mwasi ndika omuntu omukwabo yona soko kwakala na tugenze chankwanzi yakalo kubategeza mwasi ndika omuntu ayagalikika mwasi ndika omuntu osobola kutesaganya naye. Era omukwano gwe gundese wano olwaleero njala kuyita mu bangu kubanga sipiika anaatera otutuukako naye njagala okubagamba bingi ebigenda mu ggwanga abakyala mukimanyiro bakuwasa si lwofuna olubuto lwofunye olubuto si lwozaala lwozaala si lwagenda mu kwirwano ate si lwatula P7 si lwebamutikira buli kintu kyonna kirina prosesi naye nze kyemmanyi emyaka gyenkulidde gwerabyeko yaani gwerabyeko yaani nze gwenda byeko yamuzeeyi kikofiira sikyusa era omumidde kwoyo kubanga nzibabire wawe yakulira mu kyalo nange tika ebidomola by'amazzi ebikulu siga olumonde ku mutwe nangituseete mu parliament awatali Museveni yatuwa eddembe what are you talking about tetwagala kusagira mu nsonga abakyala twakola okudduka akaana akawokawase ku mugongo akala kali ku muluuto olina omuli wano okuta amasapiti abakyala tetuddayo gye twaga mu ntalo twagala mirembe zalika emipiira zalika emipiira abakyala mukimanyi tumukola nawujjawo nga kusiga eppiira terikene terikolaki kati mpozeko ngamba bweti ono muzeeyi alina bajjame oba afaanana batya tukkirize nti abasinga eppiira naye bwe mba nga gezaako nteekamu kakondo kati abagezaako bamale kakondo naye tebagenda kuwangwa kutuuka Muzeeyi Museveni ab'emikono tukirambule tukikwateko saagala ogambe nti njogedde bubi naye nze njogera kyemu.